Atumatunga fena atumanyenti abatwala parliament esangwa zino bonna bali wansi wabiwa watiro bya jeno yoweri tibwabura Museveni olwensonga nti bonna bakadas abekibina echa National Resistance Movement obachiite echa NRM. Atumatu chadachi kunsasage omukulu Francis Zaake jeyatadewo olunaku olwegulo bweyabadde alwanirira bana nupo ne bana Uganda abasiba bawambibwa buli lucha. Ate chadachi speaker amanyiddwa nga oba muyite deputy speaker omukulu Tayebwa Thomas Chadachi yavuddeyo ngafunye ebiragiro ebipya okuvera ewatibwabulwa nga bwe tukimanyi ate mwatu ebiina okumakinga sure nti Honorable Francis Zaake bamukanga vula ku PROJOURN media gweyona gyosinzira okubanga kumukutu kwoli nagamba osoka nga no liking a video ate woba maze no subscribing nga gwe omupya ne tubangate tweyongerayo Jordan Carter n'abali wano e Dubai, Saudi Arabia, Bahrain, Uganda, Kenya, yonaje musinzira Tanzania, Burundi, Rwanda mwebali kubanga te kumukutu kwemuli nsonga za mawulire naye ngate nsonga zeyongedde okwata wansi ne waggulu oluvanyuma lw'olunaku olweggulo omukulu Francis Zaake okuteekawo akacankalano ate mu parliamenti ngagezaako okuwa submission ye eyekiwamba bantu ekifuuse ekiwamba bantu mu ggwanga erya Uganda buli lucha ate mwatupa omukulu deputy speaker yenagezaako okumusala ekirimi to an extent nti n'akazindalo ke batandise okubanga tekajiddwako nga newayogera teri awulira ekintu ekyamunyiziza n'akuba emmeeza n'aluma ejjiiko ate mwatu neyeyongera obukambwe n'agamba ensonga eno mugibusa amaaso naye nkulu nnyo bawamba abantu abatulonda tetumanyi waje babateeka ate ng'abantu bano baina families zaabwe ze baina okulabirira Zaake yabadde mukambwe nnyo naye ate olunaku olwaleero ye deputy speaker yavuddeyo n'ekiwandiiko kiba kuntumye ng'ate mwatu Zaake ayina okuliyitako oba ayitibwa mukakiko akadisipulini oba akakwasa empisa mu paalamenti abitebye lwaki yalese akasambatuko mukatale ka yeekalo oba akatale akawa akapaalamenti eyeggwanga erya Uganda. So yensonga essaawa zino ekyaliwo Zaake tuyinza tunatera okumulaba nga yolekera saidi zaawo abinyonnyole biki bye yakoze naye nga ffe bannayuganda ate mwatu twamukubidde mu ngalo ne tumu applaudinga okusobola okuyimusa eddoboozi eri ensi yonna netegeera ekituufu nti kituufu yabadde arisinga submission eri very important mu paalamenti naye ate abasajja balagidde ddala saidi era mwatu ne bamakinga sure nti bagisazaamu nga bwe twalaba speaker yennyini omukulu Anita Among bwe yavaayo n'asalamu submission ey'omukulu amanyiddwa nga Honorable Semujju Nganda era bye bimu ebigenda maaso PROJOURN media likinga commentinga era osubscribinga.